kama yuzo kuta sala aswiri, oyinzo kuta dakuma garibi, oyinzo kuta kesa, sawa yonna, uberengo bongo, ubera kufa, nejo kusabikati na tudua, umwerange sawa yonna, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala, enyumba ziri pili, Allah zaya tutekera tekera, buli nyumba olinamu ekifo, kilizo wagana, enyumba ezebiri buli nyumba olinamu ekifo, ezokera ddala muliro olinamu ekifo, ey'okubiri jjano olinamu ekifo, kulufa olina kukola kukubirire okulaba ng'ennyumba emu ogimenya oyingire eddala, kati kiri gy'oli, ekimu kikugenda okuyamba okumenya ennyumba y'omuliro oyingira ejjana, yekubeera nga buli kaseera osaba Allah. Rugama asaruka aljannata, ay Allah usara aljana, wa a'udhu bika minan nar, ay Allah ndi munafusola muliro ogwo. Hadithi weziri, ng'omuliro gwennyini gugamba omuntu yenna asaba Allah subhanahu wa ta'ala amunkingirize, nange ngamba Allah subhanahu wa ta'ala ne musaba, ne mugamba omuddu oyo kamada, omuddu oyo murushidi, Fatima nange tomuyingiza atya, ay Allah tomuyingiza muliro guno jahannam. Wakati ogere emirundi emeka? Subira jana ya kumkeka ejana kulemyo okusaba no mulimo kulemyo okwekiriza wa maadaika oli mu season sawa season olina gondi mungalo mukute na yenga egolo byadduka sawa yonna tuva mungalo kwanga Allah subhanahu wa ta'ala tegeza na tugamati ayyama maadudati na kumbale mubazire bi a'mali salihat bikathati a'mali salihat ngatukole emirimu emirungi buli mulimu gondo mulungi gwebagamba muno naddala mwezi guno ogwo ate mugumanyi mugimanyi era sigenda girwako webalebalemu wakakola emeka tarawihi wakayimirira ddala ddala leero olimu abo abagenda essaala ey'omwenda olimu abo abagenda essaala tarawihi ey'omwenda kale obanga tolimu abo wakasalako bbiri obadde weebuzaabuza kakasa nti ekyogenda tandika n'ey'olwaleero nawe atesalangako it's not too late tandika n'ey'olwaleero wakasaddaka sente mmeka